tewaliwo muntu n'omu eyanjigiriza okuzina yadde abazadde oba abooluganda oba emikwano. Nze nabyesomesa okuzina nga biwooma okufa obuzibu. Nasooka okubuusabuusa kati bwe nali nga ngezaako ng'ezinazina ku bbali bwetu nagenda okuwulira ng'eyingiddemu. Oyo omuwala n'agamba Katonda wange kati oyagala kumbuma. Ngenda okuwulira nga wabukuma nempomerwa okuva obufi. Nengenda okuwulira ng'ate amasannyalaze nga gankutte nempulira otuntu oyagala kunvuma kumanyoko kankwatulira amalusu nze omulaalo.